Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Senga Aisha nga bulijjo kyoba okola subscribinga olikinge ato sharinge. Message esobola otutuuka ku oyo gwe kikwatako. Yeah, leero njagala kwogera ku nsonga ya girlfriend. Mwenna abawala abali out there ng'okyayitibwa girlfriend. Njatogere ku migaso gya girlfriend. Girlfriend alina kukola ki? Girlfriend alina kweyisa atya? Girlfriend alina kukoma wa? Wawe olina okukoma singa oba okyadde mu nju ya boyfriend wo. Abantu abamu mwetuminkiriza ne mukola emirimu egitali gyammwe. Okyali girlfriend, ki ekikozesa emirimu gya housewife? Wona ofumbirwa ate onookola ki? Tonnafumbirwa. Toyina na suubi nti oyo gw'oyita boyfriend agenda kukuwasa. Ekikutwala ewuwe n'otandika okwekeja, n'oyoza engoye, n'ofumba, n'olongoosa, n'okola emirimu, n'odde n'odde eri. Ate bw'ona ofumbirwa ogenda kukola ki? Kino nno abantu bayinza okugamba, senga oli mukuwabya abawala baffe nammwe abalenzi mwegendereza okuddira abaana baffe ab'obuwala nga bakyayiwa girlfriend ne bakozesa emirimu egitali gyabwe. Kitegeera oyo omusajja gw'olaba gw'oyita boyfriend wo akozesa akuyita n'akutwala ewuwe ng'akukuŋŋaanyiriza ebisero by'engoye nga bijjudde n'agamba genda oyoze. Takoma okwo nagamba onfumbirako, nagamba onkyusizaako ku buliri, onteerako essuuka empya, onsimuyako ku nnyumba, onjolezaako ku ngatto, onkolerako ku mirimu bwe giti. Egyo mirimu gy'abakyala bafumbo. Egyo mirimu gy'abakyala bafumbo. Kitegeeza bwe twayira mu mbeera eyo. Omwami ono ajja kufunayo omuntu asobola okuzanya party ya girlfriend. Girlfriend party ye agizannya atya? Bw'oba ng'okyali girlfriend, situka omwami akubidde essimu agejja ngu ewange ky'olina okukola. Genda sanga obuliri obutukula, weebake mu buliri omwo, mwenjoyinge sekisi, sanga ennyumba etukula otuule omwo. Bw'omala okwenjoyinga sekisi eyakututte, kwata ekkubo fuluma ennyumba eyo. Because you were a girlfriend, you are not a housewife, right? Girlfriend tekimukakatako nti olina okwala obuliri. Girlfriend tekikakatako nti olina okusimula ennyumba. Tekikakatako nti olina okufumbira omwami oyo. Girlfriend alya take away oba alya out. Asobola okutwala out ne musoka ne mulya. Bwe mumala okulya ne mudda ne muleeta otulo ng'ekibaleese kiki? Kwavinga sex. Asobola okutumya take away ne babaleetera ka take away ne mukalya mwattu n'ebisasiro ebyo bye muliddemu. Boyfriend yabeera supposed obisuulayo. Boyfriend yali supposed okwalira obuliri gwe girlfriend. Boyfriend yali supposed okukeera kumakya n'akusimulira engatto gye wajjiddemu kubanga ogenda toyina ogenda ng'oyambadde engatto etukula yalina ogikusimulira. Boyfriend alina okuzuukusa n'agamba baby yimukonaabe amazzi oba gookya nga kuteereddeyo. So si gwe girlfriend kukeera kumakya ng'abantu bakyebase nga boyfriend yakyebase ne weetuminkiriza oba ng'awamba.
ne wetuminkiriza noyingira mchungu ofumbye kachayi mbosimayi olese breakfast in bed. Boyfriend ya inokuleta breakfast in bed, not girlfriend. Oba ntegerekeka mbozu kuse simanyi utandise okusimula obubalaza. No, tonachuka kusimula obubalaza kitegeera kubanga tonaba official wife uchai girlfriend. Girlfriend wachai wa boyfriend bwichumba mkoli ya chukolele gwabali tachimanyi msaja ino kukoli ya bulichimu bulichimu chomanyi aino chukolela bumuge ndo kunaba aino kuyambako na kukoli zake mpaliyo. Because sometimes abawala bajana impale munga tencha jaino kudiramu aino kuyambako na nokunaza aino kunaza kuboli girlfriend shitege aino kulabirira buli chimu aino kulabirira tayini boli fuka mchala we oyoko tandiko kola chi omulabirira mulekira okwetu minkiriza mwe mu museducing abaami bano okubawasa nga tabadde wakuwasa oluusi n'otuukaeyo n'ogamba musimanyi biki omusajja nandi kugamba nsali wamuwasa ye yanneesibako olw'ensonga we wootuuka weefuga ewaka wootuuka weefuga ekiyungu weefuga ekisenge weefuga eddiiro bwewamu ne weefugawo otandika okulongoosa entebe otandika okulingiza wansi w'ebitanda waddugala bitya oli girlfriend. Boyfriend ayina okwerongoseza ewakaawe era boyfriend wamanya nti girlfriend wange ajja ayina okutta olunaku n'alongoosa ewaka kuba girlfriend ajja. So si boyfriend kudugaza nyumba n'agidugaza n'agambuka nzirugaze kuba girlfriend wange ajja alongoose. No, boyfriend ayina okulongoosa olw'okubojja. Boyfriend alina okutegekera ekyokulya olw'okubojja omulaba. Mulekeraawo okwetuminkiriza emirimu egitali gyammwe, mulekeraawo okukola ebintu ebitali byammwe. Mbe olw'okuba olisawa boyfriend otandika okusitula entebe, otandika okukyusa emifaliso. No, okyali girlfriend. Linda bw'olifuuka wife mu makomo egyo emirimu gya gikola. Naye essaawa eno oyo omwami gw'olaba kulyawo yalina obikolera buli kimu kyolaba yalina okukikolera. Girlfriend bakolera mukolere ekitegeera wofuka wife n'olyoka otutandika okukolera husband. Bawala temwetumiikiriza kukolera aba boyfriend mirimu gitali gyammwe ekitegeera. Kyovula ebiseera ebisinga abakiitinga n'agamba nti ojja n'oyoza n'akulaba nga afuuse omukyala n'oyoza n'ogolola ne wiiki ejja n'oleka mbu ogolola za wiiki. Lwaki ate bwana akuwasa ogaa kukola otya? Ogolola za wiiki ekivaamu ogeekola nga afunayo kyebayita girlfriend. Aga masuuka g'oyoza oli asobola okuzanya paati ya girlfriend mwajja ne yeebaka kati ono omwami akugenda onootera okujja nga agakyusa ng'ajjamu nga asuba mu kisero ojja osanga oyoze kubanga weewa obuvunaanyizibwa obw'okuba omukyala w'omumaka omwo. Bw'oba tonafuuka official tekera okwewa obuvunaanyizibwa obutali bubwo. Zanya paati yo nga girlfriend n'omwami azanye ye nga boyfriend.